ba minister bana ababiri batekeddwa okubeera mu kaguli. In fact si kya bwenkanya okubanga bakyali bweru naka okutuusa olwaleero nga lipooti ya parliament ya fuluma ku lunaku olwokuna neegamba nti baali criminal negligent, baali balagajjavu ku nsonga z'ekiteezi. Okunoonyereza kubaddewo kwa mirundi esatu, parliament ng'enoonyereza, akakiiko kakosase, IGG ng'anoonyereza, ne cabinet yennyini nayo ng'enoonyereza. Bonna twaba obujulizi ku nsonga zino. IGG n'avaayo ne report ye ng'alaga nti abasatu bano bakwatibwe bavunaanibwe. Inajuwajyo likakuta Museveni era ffe tetufunangako kopi. Naye ng'obujulizi twabuwaayo. Ne twemulugunya ku buwumbi obunamu obukadde 10 buli mwaka zibadde ziteekebwayo okulabirira kiteezi ng'ensozi ziri awe zayimbuluka ne zikuba abantu nga ssente ezo tebaziraga. Era accountability gye bawanga tematiza nti greda ebadde epangisibwa obukadde 2,600, excavator ng'epangisibwa obukadde 2,500, then n'oleeta simanya maramu ate nga bamuyolanga ku ttaka lyaffe erya KCCA Kenya Extension nti baadde bampangisa bamugula akawumbikamu obukadde 5. Tugambe ssente ezo tewali accountability yaazo balina okukangavulwa era bali mu kooti. Kakati alipoti endala n'efuluma eya parliament ng'egamba nti ne baminisita ababiri mwami KYOFATOGABYE ne mukamaawe wamu ne Ramadhan Gobinga PSST nabo bavunaanibwa kubanga budget ya KCCA ebadde gyebera mu ssente ez'oku decommission nga kiteezi nga beesuulyayo gwa naggamba tebafaayo. Buli mwaka ya in ya out nga tuteekamu ssente nti zino kiteezi aggalwewo okuviira ddala 2015, 2016, 2017 okutuukira n'okutuusa olwaleero mu budget ssente ezo mweziri naye nga bateekamu unfunded priorities nga bakitwala nti si kikulu. So parliament nabo yabayindayiti nze neegamba na bano batekeddwa okuvunaanibwa, batekeddwa okukangavulwa. So tulinze poliisi ebayoole ebakube mu kaguli nabo bakkirire ku meere. Kati muwambi KYOFATOGABYE byayogera oyo kasasiro teyetaaga na kuddamu. Si mwami KYOFATOGABYE yabadde anoonyereza, yabadde investigator mu nsonga eno. IGG yanoonyereza n'akola ripooti yateekamu erinnya Lukwago siriiwo. In fact nze banteekamu bajulizi okusinziira ku bye boogere byali mawulire. Dite tunajiraba. Parliament yanoonyereza netula nesalawo nti baminisita ne PSST bakangavulwe lwaki erinnya Lukwago badde tebalimanya. In fact baagambye mu ripooti ya parliament nti abantu abo baminisita babi nnyo ebintu byonna amabaluwa babadde beewandiikira. Executive director awandiika, ba director bawandiika, ba minister bawandiika nga tebakopinga yini ofiisi ya Lord Mayor. Oyinza okunvunaana ki? Nga mabaluwa gonna ge babadde becommunicatingira ku kiteezi nze tebanteekamu. Ate nga ze ripooti zenze nkola ne nzibawa bazikasuka mu kasero tebazitwala ng'ekikulu. So ebyo mwami KYOFATOGABYE ali mu kwekangabiriza. Ekisinga okumuluma kiri eki diiru ya munnaggana tababuzaabuza bino byonna abuzaabuza. Diiru ya munnaggana yamuyiiseeko. Yaleeta munnaggana oyo simanya Jospong n'amutwala ekiteezi mbw amuweewo n'abanga babadde bakukuta bagitwala ku speedi ey'ekizungirizi n'adduka agenda agamba n'agamba director aliwo executive director mukulu Lusa sayininga agreement bagenze watone jeno bakoze agreement ya mangu bagamba bagisayininge naffe ne tukola ogwaffe mateeka ne tudduka ne tutwala ensonga zine YGG. IGG n'afulumya ekiwandiiko namutayinga n'agamba byonna mbiyimiriza. Kakati ekyo KYOFATOGABYE kimuluma yabadde amaze okubala munyago gwe diiru amaze afunako enjawulo yenkana ki ku by'ekiteezi. Oledde yabadde akoze ne bajeti ndowooza wali ngenda kukola kino ngenda kukola kiri kati diiru oluwombo lwayiise kati kyekimuluma ebyo byonna byogeza nugu busungu tayina nsonga gyawa. Okay.